olwaleero njagala omanye munnansi yenna abeera eyo ng'oleka ekintu kino okuyita manya bwe kiva ku ssenyonyi bwe pa bwe kiva ku ani bwe pa nawe eddembe ly'okulonda ogenda kupato kyalina waliwo pulaani ey'okutuusa okubajjako obuyinza obulonda pulezidenti kubanga Museveni twamuleega enkaka wadde yaba akalulu atya okuyingira mu fiildi naffe n'olwensonga eyo ayagala bagala kukyusa constitution okukyusa nti paliamenti eba eronda pulezidenti ekyo mwakiwulirako ekyo bakyakiriko ate nga bakozesa abo bennyini aba opposition abo bennyini abajja nga babadde akamyufu nganzi kamiliyoni ku buli kivulu akolayo ekintu olumu ekyenjawulo ekivulu kyali kya wizo we yamukisinga oba era kyali kiki kyali kikye kyali amazzi jukira akandwa kyali kiki oba kya wizo kyali kya kamiri kuba wizo bakaddamu omutegeka kwa afirikana wizo abadde aludeko we yamukisinga kyali kikyo kyali kya palaso kyali kya palaso kyali kya kamiliyoni njikirange kyali kyabwe katugambe kyali kyabwe kyali kyabwe kinza kuba kyali kya palaso si kamiliyon sijjukira bulungi oba kyali kya kamiliyoni y'erugogo okiragera kijjukira erugogo kiisi eyo nayo yatwogeza biyitirira ne tubuuza omusajja okisinga musajja munne kyekibeeraawo oba alina mesagi gye batambuza wano some hidden agenda behind this yatugenze eyo lawulirako katuwakana kisoboka okubaako manyiza ngenda kukubuulira wayinza okubeerawo hidden agenda o hidden message behind this era nga message eyo abantu bagira bana bubonero okitegeera ndeera biwulira mubayimbi bakazi kakati bwebaayo omukazi najja nga ayambala yefudde tomubooyi munansonyiwa nze nkuba tokiwagazigaziko abantu basobole okwerondera londeramu sigamba nti byonjogera byonna bibeera bituufu naye osobola okulondamu n'ogamba nakino katukitunuleko tulabe era omutaka oyo yali musaale nnyo mu kwogera ne mu state house nekweyapooti twamula nekweyapooti nga nyonyola nnyo nga bwe kiri nti ebiseera ebisinga obungi wano abantu abakola ebikyamu abatali mu makuba malambulukufu bafuba nnyo okubanga zi platifoomu zonna baziina n'okunyonyola kwabwe tekugambikanga boogera oluganda luliro talabanganako okiwulira wandibanga munyinako fubitizi owekitiibwa avuma envuma ennaku zino ekutiisa naawe akati abatwala abatuwuliriza omutaka w'ekika kya kyefumbe bamugobye era ne bagamba ebadde nsowole kubanga effumbe lirina amasiga asatu amasiga ago asatu agalina okuvaamu omukulu w'ekika senga omuntu ava mu siga agatali ago asatu eba nsowole okitegedde kakati simanyi mbiro zankya simanyi njala zankya byonna kyekiri out of play kooti yakiseka we yasaze otegedde lwaki baali tebasobola kulaba ssaabasajja enamibiya ne waaba yandibadde yaliyo wulira ekika kyabataka abagenda omulaba bajulidde ekika kyabataka kyekino omuyooyo okujulira ojulira wa ssaabasajja omuntu eyakulema okulaba enamibiya supreme court eyakisekwa wa ssaabasajja wokka yalina ogutulamu naddamu n'agusala okiwulira eyakulaba kakati omutaka njala zankya simanyi biki anajulirawa ewa ssaabasajja anamusangawa olaba yali agenda mulabira enamibiya olwo wano mu buganda waali enkoni wala si wala kati nga tagendayo
Alabika yete gika. Aha, anabagamba, anti zanero. Mwetu watu kula programu, nkuba tochi wagazi. Na shaka ni nechu sana ngamba. If it could be me. Eh? Nange sandi la biwataka bano. Oshulira. Sengamba denze sandi balebe. Nenguwa nensonga zange. Kujideko oyo namukwa namuka kujideko abataka. Abali yake. Abe ya ude kubataka. Masuka ni masinka na omukopi mbo ataba wetaka. Atemu masoga abulange. Nebata koma kwecho. Nebala gana okula ganti. Tuwa uko kwenka ni dao. Tetuina transport ya tuka Namibia. Paka waje ate balinga baminka. So kati alemendo tutisatisa, kwa wano kufate tukutia. Alemendo kutukulirira, kwa uswazi kwa jatu kula vieko. Kakati ayagala mubuswavu, kukoze sabo baita opposition. Pagambea, bibaronda machi labako. Kituwa londa abantu, nituwa sindika mo commission. Mbama lukuba, netuba gobayo, Musebe nagamani tamonga, awebati kore lukuru unji. Musebe ni okumanti, ayaga lukuru onda lido of opposition. Ayaga la babamu kore la mali mulabia kumu nafe. Kwe ya wano nechilawo cha milioni bitano, kia mwaka njiza buru unji. Kukuba kafana ni, usindi seo lido of opposition, awakanyo muntu, ulina gamba, afete tuwaka na senyo ni abatu wakanya, tuwaka lono ya abatu wakanya, ya tuwaka nyuguru unji. Nana Hub Mouthwash Lye degale tufu Ye nega kasa mkuja njabe nduwa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyo kwa kaka sanyalala Bosa nyo vamolu sayi sayi Obo gaiza ludarumu Senyesa nana Na iwe gende nizaba fere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakakasibwa National Drug Authority Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikola ko tugula sako no kutunda mayumba era tusoroza nabapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomwe dua mukola kumisango bulali abana gwa yali mu kuzala abona abona anonyezo obufumbo n'obutambula mu mirundi jonna akabyo bwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina milimu nsangi bwa lugalambu kubejinja osobola kukuba kunamba ezo aliye wala osobola uita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo focus 360 da final channel kuoli ngabuli job lirwa mande tuberane nambe mu mo ion the press okutunula bichi ebiri mo mawulire dalere mainstream che chitambulayo ne ku social media lire nambe mu endaku zino asoma olupapula lumu wiki namba amaso marwadde naye tujja kuwa tutambula mpola mpola nambe musoko obuze kuwa kulaba ku focus 360 Focus 360 ya final channel balamusiza ko nyombuli omuja asinzira okutulaba pozi ne ntumirako omuchala May Rutaya aliawo erandani ne ntumirako omwami Daniel ali Ontario tumide ko nyomo kama wange nabyo okola nsima ntumide ko lozeti mukibi ali USA Nentumirako ku mama njuba ali California nentumirako ku kojja wange bamuyita kojja wange banange kojja wange ye kafero ya nenga yedira nchima ali San Francisco ngutumide ko nyo oyo na mama njuba gwenjogerako ene simu je bayita presidente ka simu eyo simu eno girabena ze zino zo ulira abalazi basonga mu busonzi buyaje kutayiseho miliyoni meka
yeno gye bayita S24 Ultra. Eno wano oba ogenze mu dduka ogigula ng'ogenze ku mutaasa wano mu maduuka gammwe eba 1,770,000. Poloti genda kwa Lumotawa oguleyo poloti. Ogikutte mu ngalo? Ano ngikutte mu ngalo. Yagimpadde bamuyita Maama Njuba. Nangamba nambe mu nawulidde essimu eyatise. Essimu twali wano luli ngamba nti boda yakubye. Nangamba essimu beera ku ssimu. Era yeno gali kwoleka. Yangambye nkuwa kye njagala kye mpulya kye nsobola okukwata nze kye nkuwa. Maama Njuba tukutumiddeko. Maama Njuba tukutumiddeko. Era ekintu kye yakoze. Bwe buno obusimu bwange musanvu. Obwazi wano wamu. Era. Maama Njuba tweyazizza nnyo. Amanyi buno wafuna ekintu nsanyukirako. Kakati banaye n'abantu mwenna mwenna abatuyambyeko mu mulimu guno gwe tulimu. Buli w'olaba n'osheyalinga n'olayikinga. Oba oyina kyoyongerako era oba otambuza meseji eno omanyi meseji ffe zetusinga otutambuza zakwenunula mu buwambe mwe tuli kati gwe buli w'ogitambuza twagala ennyikire mu bantu mpaka bwe banagiwulira abantu bakole ekituufu kye balina okukola. Okay, Almontawa Enterprises Uganda Limited bannaffe ba real estate bagamba okuva ku 10,000,000 olwofuna poloti ng'eri mu kyapa mannyago gennyini aba Almontawa bakubireko ku namba y'essimu eyo. Nana Habo Mafuashi yakugamba gwe alina ekizibu ky'amannyo ganyenyera musaayi bw'osenya ekibuno kijja omusaayi bino nti obagaluma Nana ajja kukimala. Nana ye musawo w'akamwa ajja asinikiza musomi wa dduwa. Wiiki eno nagambye nti namba emu mu lwadde lwadde Ion the Press oba press yalabanga ogitunulamu nnyo neyegamba kati ono wa Ion the Press atulwaze ddala maaso kyekitambula namba emu mu Ion the Press. Ion the Press ebitambudde ndabamu kamiliyoni abatuwuliriza njagala mukimanya abatu abaana abatuwuliriza nti ebigambo bino mbisoma mu bukedde kamiliyoni ayimbidde mu blouse na sikati. Sikati mpale. Obisomyewa mubukedde saagala alina egaali saagala yobukedde yabiwandi saagala dokita akuyingire saagala wagaye nti tamanyi byakwambala alaba wagambe yayambidde mu blouse bukedde bukedde egambye etya kamiliyoni ayimbidde mu blouse na sikati mpale. Yakoze amawulire naye eyo yabadde bulawuzi si amalala ga Ukraine yesasuza na bukambwe kulasha Ukraine ndaku zide kube mundu sindi senye chikumu nkaga nezikuba munda mulasha ewambye ebyalo bya Ukraine bisatu ate yo lasha ewambye ebyalo bya Ukraine bisatu n'ekibuga kimu. Kakati amawulire amakulu ano nali musanyu lya bukedde abami temusula buvunaanyizibwa bwammwe musanyu lya bukedde bono omuwala yaani Jasmine Nabulime yali musanyu lya bukedde obeera Jasmine obonyirira ebifaananyi kamiyoni wuya yayimbidde mu mpale sikaati ebyabadde mu kutuuza omukulu w'ekika ky'empologoma omujja essebo baamuziise wakitegedde baamugalamiza omukulu w'ekika ky'empologoma omujja baamugalamiza naye baali baagaana okumugalamiza nga tebannaddizibwa ttaka lyabwe. Ettaka baali bali banja b'emmengo nga ye wali abayagala odditunda baliteekamu ebijingi era bamaze bawa biwandiiko bitongole okukkiriza okuziika omutaka era baamuziise ndowooza baamugalamiza eggulo. Wano kamiliyoni gagan kamiliyoni kamiliyoni ajaguza emyaka 25 mu kisawe ky'okuyimba neerangirira nga bwali namba emu mu muziki w'e Uganda ku lw'omukaaga yajuza Serena mu kivulo kye yatumye Legend in Gold. Abaagizi be baatandise okuyingira ng'obudde bukyali bwa misana
baso mulo kwe kwa tebifo ebyo kumwanjo bwe yali nye ku stage yewanye olokusitula bendera ya Uganda kumale miaka 25 ne yegerageranya ku president Museveni yanunule gwanga nti na yeye munnuzi wa muziki gwa Uganda kubanga yagoba abakongo abali ba mami de kisawe kyokuyimba yasabye bebe kulu okutegeeza president nti na yeye asana okusimibwa mbutongole okusimibwa atya bamwe wa president's advisor mpozi lacho ogamba kwa kamilioni leka milioni kamilioni ndala wa president Museveni wali ke kololo rumu yagamba yagala kuumula nze nyimba yagala kuumula mzee kamilioni yagala mukolere chimu kuumula simanyi bamwe eye kololo poloti awunga nga mukaga mwanga agamu government mwanga agamu government ziwagira abantu abalinganze ola acha abantu abantu balina selfisi nyo Uganda mumanja achi kyesibakoledde fatu banja achi simanyi kwa kuba bwagizi bwe yabuziza miaka 25 wakati bwe yabuziza wakati mukubatuka kwengalo nenduru eyo lulekereke okuva mba bwagizi be yali nye ku stage kusawa za badenga 3 nda chika 10 ezekiro yaza yambadde akasuti ngataddeko ekijowe jowe n'enkofiira ngakutte n'omuggo yasumuluddewo endongo nga yayimba ennyimba enkadde zonna okwabadde kipepewo beyikali mambo bado mama mia ekinnuma dolotia moto moto n'endala era abadigiza abasinga tebaatuddeko wansi n'akamu bwe yakomyewo mulundi ogwasembeyo yajjidde musono abaagizi gwe beewuunyiza nga toyinza kumanya oba ayambadde sikaati oba mpale ekyaleetedde abamu okuguyita ogwa sikaati mpale kuno yataddeko omusono ogwalabisenga bulawuzi ne botayi olwo n'alyoka azina nga bw'ayawuza ne gubula asala kimulu kyawedde ku 7:30 ez'ekiro labemu saagala osome nnyo mushedize ezo tosooke tunyonyole wali kabiri yabuuziza nti mumanja ki badda Uganda kikyatakoze olinaku obuuziza ye atubanja ki kikye tulamukoledde mwami kamiliyoni talina kyata kakati lwakuba bo balaba saidi emu bwobanga obuuza abantu yali buuza saidi eno yabuuza ne saidi eno mwami kamiliyoni awo yabadde abuuza bawagizi oba abuuza ba Museveni meseji ada inaja agisindika bwaba agamba bawagizi tebalina kamiliyoni takyalina kyabanja abawagizi be Uganda bamuwagidde mu mpisa ennungi n'embi mu mpisa ennungi n'embi disappointment zonna z'abakozeeko bamuwagidde okiwulira n'atuka tayimu n'abavanamu ne basigala nga bawagira n'agamba fe abagezi fe abagezi wawulidde bwe yakayimbe ku kivulu kye saakawulidde bagamba muze yagende fe abagezi tugamba asigale okiwulira byonna ne bamuwagira nekubeerako bino simanyi kufa kw'abantu simanyi biki byonna nebasaba kamiliyoni yewaffe ekibuuzo kamiliyoni kyabuuza akyuse ne yakyetunuulize abanja ki bana Uganda omuyimbi ayagala buwagizi kamiliyoni abadde nabo emyaka 25 undisputed okiwulira bebe kulu yatukana okwemulugunyako wakati awo nagamba naye bannange nze nakola ki abantu nkolola bukolozi abantu ne bakatambuza nti yadde akolola kingo n'ayogera naye kamiliyoni akoze ebikolobero ekisooka mpaka kukisembayo ye nga temumwogerako nga bebe kulu yakola ki yeyemulugunya n'abuuza ye yabaaki ye yalinyako bulinyi ku mmeeza ya Nnaabagereka bali bamusi omwana ono akikola atya twali kitwala bulamu kamiliyoni bebe kulu senga yaliko saga za kamiliyoni naye yagamba ye yakola ki abantu oyo mwami bebe kulu yabuuza kyomutuufu kamiliyoni yakuba abantu kakati kampuni ngate zimuwa bulango
na sango muna jeo chivu kundi abada isekumpi ni moto kai sponsor si ponejia na yego chikole ngori katere baji ya kumbi yako mami kamiri yoni baji ya kumanya tulibaru wa deru wa taina chakulachi chabanja wa na Uganda taina chatubanja ila mami kamiri yoni togama ntubanja muna Uganda chintu nechimu apana to taina chokulachi chomu banja chotu banja okujako nga weli nkola ya mwe Eyo kumwala okufuna mba na Uganda. Nemuwa sula wane mbali ya mwe mkwe. Nemufutuka na muyingireri. Katijiwa wadoku wa sigino. Ejibuza wade na chibuza. Kwa fendongo tujia gadi. Ainane kwa ya tumie. Bebe kuru. Ngambira Museveni nange nsimibwe. Ene ndongo manye ya jitegese. Yee, sente zali za janda. Hei, bamuwayo ndo zangea, bamuwayo chimapuga. Katuwa jako na hata kakendo ngumili wenga chukumuwa atano. Nasiga za mungu ebisatu. Ila yeye ya genze, uzira wama lozimuwa. Chamu walizo kutege kendo ngu. Chufala ya jetege kende. Chami ya jetege kende? Okay. Chamu walizo tege kendo ngu. Legeze ndo legend in gold, teri ikonti promoter. Yaziba jako nga za ndo ngeira. Echitegera katika milioni bamwadde amamotoka bamwadde kinabote baina ne government ina cheta muwadde bamwadde zile njirova bamwadde ziki ne taina cheta muwadde bamwadde security bamwadde obukumi kubanga ku misango naye nyini jabadaina kusanga sengali mukomera ejo chokka ejo kumwonye komera nacho eba Eba mpere di government. Hey. So, chabu uzawa manja hachi. Na hita ina chabu. Na hita ina chabu anja. Ina chabu anja. Kwa wimbola hawa wasadja angawa koko finger, hawa imbire miyake satu, ni wala tumaze tukoye, chimala chimala. Hey. Na hiki, kamiyo ni awagidua. Umundu awagidua wa mtobangere uliona. Umbo chajano ganti mbaba anja vana Uganda. Tukirizana ile birungi bya kola. Tukikiriza bulungi. Kubanga nga waliwe yagambye nti yagoba abakongo mu ndongo. Tofu yabagoba. Yateeka kirasi ku ndongo. Kubeddanga abasajja abo ba big fleet banayimba. Ngendongo bali abango jikwa gambo yo yarema abakongo. Abasajja abo baleto lifestyle celebrity lifestyle mu ndongo. Kamiliona aberenga lagadi lagadi ulira abanja ki. Kubango lede baliamu. Kati boli amo bo babanja ki. Wali. Katika milioni nga tani na jalagadi ya soko goba wana haba Kongo. Jalagadi ya soko haka milioni? Mkutide. Lagadi. Nga kamilioni. Tani na jia. Yeratikili ya watu kizineka. Lagadi. Yomuku wa soko kwechi kamba Kongo. Katene ndongo jaku veringa ya haba Kongo. Ndigida, ndigida, ndigida. Nga kamuje, nga wukanga wala. Shulira. Ngeringa ya haba Kongo. Abantu bonna abawagiddwa abayimbi. Kakati, kyogamba baba mukulu misaki nabo batandika dda bwe batyo okuyimba. Tuluza nti bakatandika. Olinga nti bamukulu misaki bakatandika. Kyogamba mukulu misaki ayinza okuyimba. Badeno za Kamilioni ne Eagles ani yasookawo. Yabika Eagles. Kamilioni ye n'abakuba tutumu. Andi Eagles. Gwe nekiresi bagikuba mwaka ki? Simanyi. Ayinza okuba kyenda mu. Kamilio ni mama mia wa nkumi bidi. Ane ya imba kano, je mkwatira useru tero. Eyo yadeyo useru tero. Mayinja. Nekile siyo jiro jindekere, otoli osobole kungumia. Kuwanga otoli hanangenumwa. Katinyamba nekile siyo njisigaze. Yeso njimba zilika za chenda mkawa kuba chenda msambu. Ngabasaja wago wa dabantu. Nebora ikabali bale meddewo no najja nabakuba kakati kamilioni omuziki gwe gwali mwe kidandali na yago kubye no gwala gadi era jayamba nyo kufumya abakongo kubanga nze njukira dali mtu naliko ku Oliver yali Oliver ngoma yali waitwali nambolao Oliver ngoma oyo nayimba abantu ngateli akuba mungalo lagadi najja ku Oliver ngoma yayimba pozi bichoyo Habimba ya wakonge mina sute kila kutivi kwa alikoga
Kakari bukidonga na hitu laba nyono ya yaya imbi langa mazi. Kanda bongo mani. Kanda bongo mani. Na wiro. Yari inga anga ragadi oyo. Letri vi yari. Mzee yari nati vi ya bulaka anduwa iti. Sama nyakala mwezari. Jamu nono ojako. Oli imbo. Ragadi wayaja ku stage. Aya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 y
bitono ebyo bitono ate omusono twogereko ku musono omusono sikati mpale musono kakati kati nja kubeera ate tebabeereyo ne balowooza nti nno mbawalirira nene we banakirowooza tewali tabu abatulaba n'abatuwuliriza njagala tukitegeera okuva leero nti ono omwana yabadde Uganda abawala gwe baabuukidde yani yabadde ku Serena ekivulo kyadde ku Serena yalevisi oba yalevisi webale nnyo walabye enyambala gye yadde ayambadde abayimbi ba Uganda ni yabagamba nti olina kwambalanga roboti olina kwambalanga terminator olina kwambala bitategeerekeka okufuuka omuyimbi owakabi kyogamba weyambala nomali mu ngoye eziteredde awo oba tokyali wakabi obadde ogamba tomanya ani yagamba abayimbi be Uganda ani yagamba abayimbi be Uganda nti bw'okola ekintu ekiteredde bw'oyimba nga totadde toze nga toyambadde nga roboti toze nga toyambadde nga terminator nti oba totunda abantu baagala byambalo baagala nnyimba kankubuuza ekibuuzo walaba mukulu misaki ku misaki at 46 kyogamba abantu banyumirwa semanyi gwe okusinzayo walaba abantu banyumirwa kuba n'emiryango gyajjula sho buli emu neboga nti walina waalinnya kakati abantu ebiseera ebisinga obungi yambala costume zizo nazo yambadde ez'enjawulo atayazizo zonna zo bayambadde naye lekera awo mu kwambala ebintu ebitategeerekeka lumu bajja kwambala ebintu bibatugira ne ku stage waliwo omusajja weyagira mu kyambalo ky'aba Power Rangers bana bagenda ku mwezi kamiri yennyini oba yali kivulu kya kipepe oba ki njukira kyali awo kyaddonda awo okiwulira kyali kya wayi simanyi nakibuuza omukka simanyi nekikola biki anayinza oba ye wa misono aleeta yakapya buli lwaki nkugamba ensonga eno era nga ngiremerako ekiginnemezaako eri emu nze njagala nnyo abantu tukole ekintu nga kisinziira mu gredi mwoli ne wootuuse kamiliyoni sayizi ye legend mu music myaka 25 okuba muziki si wakujja kwambala blouse bagambe nti yayambadde blouse ne sikati mpale nga bukedde bwekubya bukedde olupapula olukulu olweggwanga nti omuyimbi amanyiddwa atiibwa yayambadde sikati na blouse kweri kikola amakulu nze ndowooza baliriza sitayiri endala waliwo ebintu bitambula na stages bitambula na stages yuza omukulu wekiwatu alina we yayambala ne bagamba ayambadde ebisiimuula ojjukira ki t-shirt ekyo ekinene rugby ya Kanye West oba bya Justin Bieber omanyi omusono emituufu emisono emituufu egya bulijjo jaggwayo ate nno owekiwatule okusinziira kye yaliko design ye teyali mbi design ye teyali mbi lwakuba naye okusinga ne ku sitayiro ye omanyi bino ebintu birimu ne sitayiro y'omuntu eri etya okitegeera naye bw'otunuulira olwaleero omusajja ono yabadde ali ku mukolo gwe buli muntu ng'eriiso liri ku ye so te oli yali azze kuyisaamu naye nga buli liiso liri ku ye kitegeeza ne byetegesa okwambala ebiseera ebisinga obungi oba olina obirowoozaako abayimbi abo basetinga trendi njogera tubadde twakavaamu kipepewo jukira obutenje obwo bwakipepewo kamiliyoni bweyayambala kamiliyoni ku buli kivulu akolayo ekintu olumu ekyenjawulo ekivulu kyali kya wizo weyamukisinga
Waira chali chichi. Chali chiche chali chawizo. Chali cha amazi jukira akandwa. Chali chicho ba chawizo. Chali cha kamiri. Kuba wizo bakadda momotegeka kwa Afrikana. Wizo abadalo doko. Hey, weyamukisinga. Chali chicho chali cha palaso. Chali cha palaso chali cha kamiliyoni. Ndikirange chali era chali chawe. Katugambe chali chawe. Chali chawe. Kinzo kwa chali cha palaso. Sika milioni. Sijukira bulungi. Oba chali cha kamiliyoni yerugogo. Ochogera. Sijukira erugogo. Kise yo nayo yatwogeza biyitirira. Ene tubuzo musajjo kisinga musajja munne. Che kibirawo. Oba ayina message je batambuza wano. Some hidden agenda behind this. Yatogenze yeyo. Eh? Laulirako. Hatuwakana. Mm. Kisoboka okubako manyiza ngena kubulira. Mm. Wayinza okwera o hidden agenda o hidden message behind this. Mm. Era nga message ya abantu bagira bana bubonero. Ochogera. Ndera biwulira mbayimbi bakazi. Kakati bwebayo. Omukazi najjanga ayambala ye yefudde to muboyi. Munansonyiwa. Nze nkuba tochi wagazigaziko. Abantu basobole okwerondera londeramu. Sigamba nti byonjogera byonna bibeera bituufu. Naye osobola okulondamu n'ogamba nakino katukitunuleko tulabe. Ontegedde? Katuwetu wekiri. Kamiyoni lwe zatumutadde. Kati byabanja. Jogambe jasindika message. Jasindika message boba kirabe kuba boba gaba bugabi. Bamuwa ba president's advisor. Bamwongere cheyewu nyakati. Era kimusindisa. Bawole president's advisor nganze nyina ne diguli. Ne batampanga ate nyimbe no kusinga oli mu chamanja aki. Oli mu muwa mutia nganze nyimbe nyo musinga. Kyatuma bebe kulu. Hey. Ndi omukuru abamuwa. Ebayira omukuru bamuwa. Yakola ne party. Waliola bye card advisor akola party. Okitegeera? Kati kamiyoni agamba. Ebifo tebiggwangayo. Naye bamuyiyizeeyo k'ekifo. Bayiye. Bamuyiyize ekifo kyategeeza. Tuweze 15 mwomu. Abaki, aba minister. Ba president's advisors. Pozi katuli 15. Okay. So, obaka bwe butuusa. Buwagizi bamuwadde. Abawagizi tachalina kyatubanja. Kamiliyoni tachalina kyatubanja. Tumusonyiye byamusobako byonna. Tumuwagidde. Nze ngenda kubuulira ekyewuunyisa. Nze okimanyi sigenda nnyo mbisaawe. Okulaba abayimbi. Era bw'ondaba mu bayimbi nga ngenze mu kisaawe we nabeera waddala. Ne mune Kamiliyoni nagenda e Lugogo. N'egikuba kuva ku ntandikwa mpaka bw'esembera. Ng'era buli gy'aleeta njira nti. Oba. Kamiyoni omugendamu wesanga ozinye. Endongo ye yagiyina. Oba amukyawa. Endongo agiteekawo naawe n'owulira n'oba omusajja ayina endongo. Endongo yagiyina bambi. Naye takyayina kyatubanja. Mpozi agamba muwa president's advisor agisindika eri kubanga yalagidde ddala nti munnaabwe nnyo ffe takyali munnaffe. Munnaabwe nnyo ffe takyali munnaffe. Ndowooza ayagala kufuna retirement whatever. Kwaya liko ne kololo na agamba president mumungambire. Ngenda kuwummula. Njagala kuwummula. President alaika era kye yamusuubiza nti woliba owummula ndi kuwa kino kubanga twaba akizeemu ne kaakati. President akole ku nsonga ya Kamiliyoni awummule omusajja. Sanga aligikolako. Tudde ku kirala mawulire galimu ogambye omutaka oyo. Obwempologoma yagalamiziddwa. Mu mawulire ago gennyini nga tuli ku bataka oyo ye yagalamiziddwa ne batekako omupya. Omutaka oli omanyi yagobeddwa. Obadde omutegedde omutaka oyo. Omanyi bulungi. Ng'onkoze bulungi. Kubanga bwe ndabye omutaka oyo nga ye bataddeko n'omulala. Omutaka wa kika kyaki? Kyafumbe. Owefumbe. Omutaka oyo yali ayogera bulungi. Ndala za nkya. Yali ayogera bulungi omutaka oyo. Lwaki njogera bwentyo? Omutaka oyo bali e Masaka kukwebaza. Okimanyi ye yayogera? Yayogera bulungi. Mpuuga ne mapuuga. Yayogera bulungi. Ndowooza mukitegedde abantu abaali bawagira ebitaano. Batya. Batya. Abantu abo n'abatuwuliriza. Ndowooza mukitegedde ekika ky'abantu abaali bawagira Mpuuga okutwala ssente z'abantu emiliyoni ebitaano okutwala ssente z'abannansi.
Mutegedde abantu abaali bawagira 1.7 billion. Era mutegedde abantu abatusonganga mwennwe mbu simanyi mukuta kuwa ekitiibwa. Nabo obukulu baali babba bubbe. N'abalala bojja bawulira. Kyogamba kkooti ya kisoka kye yasaze. Nkugambye n'abalala ojja bawulira. So yo yekka. Teyakoma kubeera Masaka. Ye yakulembera ogenda okunoonya Kabaka e Namibia. Abataka baagenda. Era y'omutaka era wadogo osobera amawulire nti kata kapande kaakano banaatera omutuukako wabula y'ebigere bisatu. Nama nambeemu. Ngesawa yonna. Ebigere kati wenda wakana kapande. Webaba mutawuni eddako. Nambeemu. Kapande kali kabayitanga akonguwali. Abakulu abo be bali kapande. N'ogamba wabuza y'ebigere bisatu bajje batubuulire. Ama, ye mutaka oyo eyatunda obutaka bw'ekika ky'effumbe. Yatunda ettaka ly'ab'ekika ky'effumbe. Missioni. Ate kati oyo si be baasabayo babaweeyo ku ttaka wali mu Bulange. Bebo bennyini abaasabira abataka ettaka. Abataka baagenda ew'omukopi basabe ettaka. Oshuwulira? Era omutaka oyo yali musaale nnyo mu kwogera ne mu State House. Nekweyapooti twamula. Nekweyapooti nga nnyonnyola nnyo. Nga bwe kiri nti ebiseera ebisinga obungi wano abantu abakola ebikyamu abatali mu makubo malambulukufu bafuba nnyo okuwanga zi platform zonna baziina. N'okunnyonnyola kwabwe tekugambikanga boogera Oluganda luli otalabanga nako. Okiwulira wandibanga munnyina kafubi tizi. Kamu owekitiibwa avuma envuma ennaku zino ekutiisa naawe. Akati abantu abalala batuwuliriza omutaka w'ekika kya Kyeffumbe bamugobye era ne bagamba ebadde nsowole kubanga effumbe lirina amasiga asatu. Amasiga ago asatu agalina okuvaamu omukulu w'ekika. Senga omuntu ava mu ssiga agatali ago asatu eba nsowole. Okitegedde? Kakati simanyi mbiro za nkya, simanyi njala za nkya, byonna kye kiri out of play. Kkooti ya kisoka we yasaze. Otegedde? Lwaki baali tebasobola kulaba Ssaabasajja e Namibia? Ne waaba yandibadde yaliyo. Wulira ekika ky'abataka abaagenda omulaba. Bajulidde. Ekika ky'abataka kye kino. Omu y'oyo. Okujulira ojulira wa Ssaabasajja. Muntu eyakulema okulaba e Namibia. Supreme Court. Eya kisekwa wa Ssaabasajja wokka. Yalina ogutulamu n'addamu n'agusala. Okiwulira? Eyakulaba kakati. Omutaka. Njala za nkya simanyi biki anaajulira wa. Ewa Ssaabasajja. Anaamusanga wa. Olaba yali agenda mulabira e Namibia. Olwo wano mu Buganda waali. Enkoni wala. Enkoni wala. Si wala. Kati nga tagendayo. Alabika yeetegeka. Nabagamba anti zanero. Bwe tuba tukola pulogulaamu nkuba tochi wagazi. Nasooka ne neekyusa ne ngamba. If it could be me. Nange sandira bye bataka bano. Okiwulira? Senga mbadde nze sandi balebe ne nkuwa n'ensonga zange. Kujjiddeko oyo namukuwa ne muga kujjiddeko abataka abalyake. Abeeyawudde ku bataka nebasooka ne basinkana omukopi mbu ataba w'ettaka ate mu maaso ga Bulange. Ne batakoma ku ekyo. Ne balaga n'okulaga nti tuwa obuko okwenkanidde awo. Tetulina transport atuuka Namibia. Akakadde kaabula mu bika. Bulijjo ejjawo ekika ali agala yakakadde kaabula. Ne batakoma ku ekyo nga baakatta ebiseera ebyo n'omutaka luwomwa. Naye ng'ate kuliko ku bataka abo abagenze okulaba Ssaabasajja kuliko omutaka eyaddidde luwomwa mu bigere mbu. Mpozi n'omutaka luwomwa kkooti ya kisekwa yali yasala. Mbu naye yali nsowole. Yali tannasala. Tabula yavaayo awo oba tetwakolako sho naawe. Tabula yavaayo naye n'agamba kkooti yali emuwadde obuwanguzi bwe. Kati ani yamulemezaako?
mbu ba mukweka kabaka jukira kabaka abadde mulwadde lwadde ade mukosefu kosefu kati bidi yawo ebintu bya buganda nabyo kati era kati kiseka bwesala tewe unya buganga kisekwa bana abantu bano kusaidia sabasajja kabaka bwaba isibwamu bwaba isibwamu soko labe wali omuntu ogubannaye yura e yakola ki URA yakusoloza fees za masomero ga government. Biringa bya university kati. Aha, oleka twakala yedde bulungi. Nakunyanya kwa no receipt jibaita ifreeze. Wale jwulideko? Ifreeze si yatwala abasubuzi. Eyo. President abalaba gabe to mutisa tisa. Akati mwaba werera buli school fees enagwo wayo. Buli muzado inokuba ne tin number. Sendo genda zisasulya ku ifreeze. Ngabajako 18% sende zowera kusomero ino ziwera omusolo nowe somero nawa boy bana bali mu bukadde kakaisizemu enkola gavumenti ngekaye kivudde kuzino zikuli amasomero ga gavumenti basatira olwenkola ya gavumenti gyereeta eyokusoloza vizi masomero gayo enkola eno esuubira okutandika omwaka ogujja ekitongole ekisolooza omusolo ekya URA kye kigenda okuweebwa obuvunaanyizibwa okusolooza fiizi okuva mu bazadde zigende butereevu mu ggwanika ly'eggwanga abakulira amasomero ga gavumenti wennyini wensibi bitegeeza ffe aba private local governments zaakuŋŋaanyanga omusolo nga zijjako ssente ze zikuŋŋaanya kuwaako gavumenti kati local government we zikuŋŋaanya ziteeka ku akawunti za gavumenti gavumenti yetwalako ezidda wansi kyeyagala okukola amasomero ate nga loko gavumenti zigamba okubeeyo enkola bwe yatandika services mu bantu zaggwamu kyeyagalagavumenti erwawo okuzza ssente enguudo zirina ebinnya ebisaaniiko tebiyolebwa security kati abaana mubatuse okufa ku ssomero essomero bwe liba lyetaaga ssente ez'okukozesa lirina okuwaayo bajeti yaalyo mu minisitule y'ebyenjigiriza minisita n'egikakasa olwo minisitule y'ensimbi n'eziweereza ku ssomero abasoma mukimanyi government bureaucracy munkole eriwo kati essomero eribadde erisolooza fees okuva ku bazadde olwo ne litematema okusinziira ku bwetaavu bwalyo abakulu b'amasomero bwe twayogeddeko nabo abatayagadde kubaatuukiriza mannya baalaze nti obutali bumativu n'enkola eno nga bagamba nti egenda kusiba emirimu ku masomero kubanga ssente ziba mu gavumenti emirundi mingi zirwawo okutuuka omukulu wa ssomero erimu mu Kampala yagambye nti abazadde bagenda kusanga obuzibu obw'amaanyi kubanga mu yunivasite enkola eno gye yasooka abayizi bangi baasibirwa ebweru ne batakola bigezo kubanga baba tebamazeeyo ssente kyemalenyagala okkuba bulijjo manya amasomero ga gavumenti basomera bwereere kati ate fiizi ki ze boogerako ezo ez'okusasulira ku URA amasomero ga gavumenti mpozi togategeera ge gatya sigee UPE ne US babiki gundi yaki ki makerere yaki ya gavumenti ya bwereere nanti yo university level ka wansi waliwo n'amasomero wamangi agaliwaawo naye nga googerwako nga gamannya naye nga ga gavumenti sigatyaki nga ga gavumenti nga gatekinga over naddala agaali mu sekita nga ya Church of Uganda okitegeera kakati mu masomero gano aga gavumenti naddala agali ku zi Church of Uganda kagereze nze lyentegeera obulungi nze engeri waffe giwali enakawuka waliwo essomero wali eringa ogende kasanji baliita Jungo Primary School essomero lya gavumenti naye basasula fees basasula fees babasasula okiwulira kakati mu kusasula okwo bino eno nyambaako munnange oli wange kolaki byonna bigenda kuggwaawo URA yegenda okubanga esolooza kafee sinayogedde n'edimansita binayogedde n'edimansi ebyo biyinza okuba kati biwedde byakola enja kuleeta olwo tebikyaliwo omwana akasome era bawulamu emmere ndi mulimi bajjeewo omunaku talisoba omunaku
kakai biyo eba dawi gambi ba lete mere munatu wa asome mujatu wa mwenku mujatu wa mwenku katugo wenku to cha asoma owa mere bino nti banda yesomero nyali supplyinga akawunga tamwino abana kabasome twali neyo musajje kalemba bamuyitanga kasolo simanyo bajali nga yatuwe mere bulisanda atuwende nayinga ina abana obaba meka baba letena na kufusu nayinga ye mugagge yo mukayunge yo amasomero gano eno tupuzi wama neri tuja, tuja jogera ko tuja jogera ko lala kumulundi ogujja engeri kati jendo mulada amaso weta agosoma ebintu obitegeye tugende ku topic endala ezibadde mawulire amalala tuzimenye amawulire eguru wavaye kiteso parliament yatule eguru era abantu beguru simanyo babafunye mukati naye kyendalabye ekyavudde eggulu kyabadde kisinga okuba ekizibu ennyo kyabadde kyakubeera nga leader of opposition alondebwa ekibiina ekikutte ekyokubiri mu kalulu kati ng'ate aba opposition aba DP oba ne FDC oba naki nga bagamba yesaawa kati leader of opposition abenga alondebwa ebibiina byonna ebiri ku opposition wabeewo akalulu era ne bawa example nti speaker alondebwa papa alondebwa lwaki ono talondebwa kati yeye ensonga ya naye speaker sanctions ezirumye ku baspeaker baani abo ndowooza zivudde ku nnupu kuba ku opposition kati awo wetuli akazito abatu abana abatuwuliriza wiki ewedde tubadde eggulu nja kwogera mpola mpola zanero nyina ensanja bavu wano amaaso kintu ky'amaanyi gannuma kati ne gandetya ate ensanja bavu wano mu bulago mbadde nabadde ngamba oba oluba lwange lwavuddemu ekizibu nakitegedde luvannyuma kakati ebiseera ebisinga obungi bwe tuba twogera ku bannaggulu zanero olwaleero n'oyita eggulu mwe bannamawulire n'omala obuuza ekibuuzo mu naggulu nti mwafunyemuki mu lukiiko lwabadde wano bengeri gye bali omukambwe abakambwe mukayinza okuzaamu omugere eggulu ekyabaddeyo kwe kwabadde okwejalabya okwonoona era toyinza kubuuza muntu atunda butunda ggulu oba emiyembe nti wafunye ki mu lukiiko lwabadde wano kubanga ba service providers bonna munnange okuva ku tenti okutuuka katebe akatuulwako okutuuka ku byokulya tewali wadde woteri eggulu eyabikozi byonna baavudde Kampala naabisindikayo nagezezaako okwagala owulira palamenti y'eggulu naye nalemeseddwa nga baasooka kubeera nga buli omu abuuza palamenti neeteekako TV palamenti y'eggulu madamu speaker ekyabadde ekyokuteesa eggulu kyabadde kyakubuuza nakweyanjula for the first time naabye Kasibwe Basiri nga yeeyanjula mu palamenti nasembayo okumulaba we yalayira nange namulage naye walabe wadde ayambadde nendabayo kubanga aba opposition ababaddeyo bebana aba opposition abagamba nti tulya nabo badalingi omanyi mu opposition tulya mu badalingi badalingi bebatya njaba kunyonyola waliwo abakyawe n'abaagazi badalingi bawagira ebiteeso byabwe era nga bajja ne bagamba nti gwe munnanga abedi bwanika twakulemesa kakiiko kebaali bakujjeeko aba NUP era kakati okolera nze ng'amongo nange bwoganda nga nkuvaamu kale nga ddaali ng'alina okutuuka mangu eggulu nkulaba ontegeera bulungi ogambye bwanika NUP yamugamba va kakiiko baagala baani abo sipiika n'agamba abo bange mubalekeewo mbaagala nnyo babadde balina okubaayo kuba yabakwatiridde mu bukiiko akakiiko akalonkoma ate abaliba enguzi olinaagamba nti bana ate mu butatulonkoma baasoba be balina okubeerawo kale nno abedi ng'alina kudduka jambwa okutuuka eri waliwo n'omuwala eyagamba nti nze be nasayininga byo saabimanya era neewunya lwaki abe waabwe baamulonda tasaana kuddamu kuwa kalulu oyo mwala si yalema n'okukola speech ku palamenti yabaddeyo ng'atu yali ayogera ku masomero agamba okay just keep quiet it's okay we have understood kakati omulala
yabadani baba de baba tuba chibogwe bogwe oshulira na ye ekyabadde guru ekyabadde guru ebitese byabadde bitesebwe guru zanero ekyabadde kiruma abantu beguru yabadde ropo byetwafunye ekyabadde kiruma abantu beguru kwabadde kuzina mazina mutente ekyabadde kiruma abantu beguru kwabadde kuteka tenti mukaunda grounds ekyabadde kiruma abantu beguru kubanga sechikubo wabaliwo sense of motion eyabadde tambula sechikwa ya yimuse na raising speaker na mugamba nti tuzze kola ku nsonga zeguru oyogedde bulungi yabogambye keep quiet you will take your manyanga to Kampala okitegeera nega mu mubaka abantu ta manyanga Kampala zitegeza otu eso za manyanga kakati kakati olwa lero yeno parliament ye 11 jensa soso kula mu speaker nga ayisa abantu be ngobwana bwa piwano omuntu omukulu nayimuka namuga shut up sit down and apologize oshulira yanambuza nawe yabade nagamba nti ababaka batya speaker oshulira aba bamutya nyo ajula nakubuza nti ani mpulide ekiwunya unya ni ajizao ayo ni ready oshegera ajula bikola ki bibuza wa chendegeza cheki nti ebisere bisinga obungi boba yagala okuwa ekitiibwa naawe kyewe nesagala ofuge paalamenti nga afuge ki amakago omubaka abantu gwe balonda gwe bakkiririzaamu omugamba mu ngeri ya disrespect of highest order take your manyanga to Kampala azifunga okikakasiza nti Kampala bateesa manyanga kyokka gyesinga okutuula okiwulira ayina nebwe yagamba one day nti gwe toliddamu kuteesa nga nzaani nze sipiika toliddamu kuyimira ku floor ya paalamenti and the other time nambuze badanyonyola yagambye nti ayina ne bagira okugamba nti owaaye nga oli yetuira nga tolina kyoyogeddeyo leero nga tolina kyoyogedde okiwulira kakati paalamenti gye tukola ki naye nabadde disappointed nnyo we nalabye omusajja ayitibwa lumu waye David Rumu wa Richard Rumu bwe yayimuse n'agamba nti senyonyi kyekizibu kyabwe era ne bamugamba addeyo yetegereza ensonga eyeteeka lireeta bamuwadde leave of parliament agenda akole bulungi okunoonyereza eteeka lireete lisobole okuyita obulungi ekizibu kyeggwanga kino ye leader of opposition simanyi ekintu kino bw'okyogerako nkubuli oyinza kutulika n'okaba amaziga simanyi lwaki lwe batuuka okukola ebintu eby'ekisiru babikozesa baganda okubalagira ddala nti be baluvu be batategeera omanyi nagamba ekintu ekiyitibwa omuntu asomye amateeka kanso aba ne side bbiri ng'omuntu abeera ne side bbiri najye kunyonyola ey'omwoyo n'omuzimu nabikunyonyolako omuntu aba ne side bbiri aba ne side emu bagiyita omwoyo n'omuzimu era bw'okola ekintu ekituufu kyekye bagamba nti gundi oyo zanero bambi alina omutima omulungi nti zanero ayo wa mwoyo mulungi omwoyo oyo kyova olabaga nti katonda akuwa omwoyo w'amagezi abeera mwoyo yakola ebitegeerekeka kati saidi ya sitaani mu muntu kubanga omwoyo azaaliwa ali musaayi mwatambulira akula na muntu kati muzimu ayambala ku bwongo bw'omuntu naye n'agenda nga agejja ng'ayagala okulwanyisa mwoyo mujjawo muzimu bw'akuwamba okola bya kisiru era kyova olaba bw'okola ekyekisiru oba notta omuntu oba nokola kinaga oba omusajja yabaddeko muzimu kikaaki ontegedde okola ekintu ekibi ekibi muzimu kyogwamwambadde babaddeko muzimu kikaaki
Muzimu gwe moyo gufuga omuntu omubi okumukosa ebikyamu. Moyo yesaidi omuntu nnungi kati baba lwalira mubiri. Singa amanyi singa amanyi. Ekisinga amanyi. Kyekitwala ebikola by'omuntu oyo. Ekiwulira. Kyobula Abaganda omuntu yakolanga ekyamu gaga kati looya bw'asoma obwa looya. Ndowooza oli tulinyonyoseewo. Aba ne sayidi bbiri. Looya omulungi afugibwa omwoyo. Aba ne sayidi ewolereza etaasa abantu. Ewolereza etaasa eyamba abantu kuba basomye amateeka n'okubaga amateeka amalungi. Okuyisa amateeka amalungi okuyamba abantu ye looya omutuufu alina ali ku sayidi y'omwoyo. Kati bw'osanga looya nga omubiri gwe gwawangulwa muzimu. Ye looya omufere. Bebo b'osanga ebitaano na biri mu mateeka. Muzimu guba gwamuwangula. Bebo b'osanga loogamba nti oyo looya. Okiwulira? Bebo b'osanga nga awaabidde kitaawe. Bebo b'osanga yawaabidde Katonda. Muzimu guba gwakola ki? Gwamuwangula. Kakati gumuwangula era n'amateeka gaakola temubaamu ddungi. N'amateeka gaaleeta looya oyo nga muzimu gumuwangudde. Kubanga muzimu okuwangula n'okulya enguzi nagwo muzimu aba akuwangudde. Ontegedde? Nkutegeera. Etteeka ly'oba naye taliba ddungi eryo. Kakati bwe mala okukozesanga dikoyi mwami lumu okuleeta etteeka, etteeka teriba ddungi. Naye nga bwe tuliwo okusomesa. Twakizuula luvannyuma nti abantu abaali bookerwako olumu nti bagezi. Twabayogera nk'oku lwa tayito zaabwe. Kanso. Dokita. N'olowooza nti muki? Mugezi. Ayinza okuba mugezi. Mu bwa dokita bwe. Okiwulira? Naye ng'embeera z'abantu n'ensi engeri gy'etambulamu musiru. Mugezi ku kiwoowoolo wokka. Nkutegeera. Ontegedde bulungi? Kakati ffe tayito ezo zaatuwunza nnyo. Ne tubala amagezi gaabwe nga tusinziira ku ki? Ku tayito. Ku tayito zaabwe. Olwaleero waliwo kye tuyita LOP. Lead of Opposition. Waliwo kye tuyita Lead of Government Business. Prime Minister. Prime Minister. Waliwo kye tuyita Chief Whip. Kusaidi zombi. Tunulejo wali mukame. Government Chief. Abantu baba bagamba twogera nabo bateekako ku TV. Government Chief Whip. Ne? Ne opposition chief we. Ontegedde bulungi. Ebintu bino njagala mbiteme mbive emabega. Abantu babitegeere bulungi kuba siibiteme. Abantu bajja bitegeera ate nga bwe tuli ku Final Channel. Njagala mpa abantu ekintu ekituufu baleme gamba nti naye gundi ono ayeka yatulimba. Kakati n'abatulaba eyo n'abatuwuliriza abasobola okutaaginga lumu muteekeko. Kwali. Njagala asome. Kubanga twakizudde obakanso bwe bulimu okukuutiza peni yawandiisanga penso baakuutiza kuutiza nnyo. Mu mwaka gwa 1980 wano mu Uganda twalina okulonda. Naye okulonda okwaliwo by then twakuyitanga parliamentary election. Mu parliamentary election mu system eyo etambula bweti. Omuntu yenna yeesimbyewo kuba pulezidenti ne mwami Museveni yeesimbawo by then mu kibiina ekyayitibwanga UPM. UPC ne yeesimbawo, DP ne yeesimbawo. Omuntu kuba aleetanga kandidaeti alina okuba nga alina constituency gye yeesimbyewo. Njagala abantu muwulirize bulungi. Saagala kuva wano kugamba mbu ate saategedde bwe mujjako engalo mba mumaze. Mu system eyo gye twesimbirawo ne Kawanga Semogere yeesimbawo n'abalala. Akalulu ako Kawanga Semogere ke yali awangudde okusinziira ku mwami Museveni kagamba nti Kawanga baakamubba era kye kyatwala mwami Museveni mu nsiko nti baababba akalulu by that time. Akakinana yali mandusa Museveni okuyingira ensiko. Akalulu ako mwami eyawangulanga bwewangulwa wa pulezidenti. Oboze mu gavumenti abantu gye balonze.
Abantu benyini be bayina obuyinza okulonda leader of opposition. Si muntu, si parliament. Bantu, njagala kiwuliriza bulungi. Abantu bano ne balonda Semwogerere. Ngeteeka ligamba nti ayitawo owookubiri. Ayingira direct constituency ye kuba ebimuwadde ate yakutte ekyokubiri. Ayingira direct mu parliament n'akola obwa loopu tatuma. Era government eyaddako nga akalulu ka 8 kawedde nsaba abatulaba n'abatuwuliza mutegeere nti Semwogerere ye yali loopu leader of opposition mu parliament. Yaliyo ye yennyini. Olw'okuba bano we bajja ne balaba nga abavuganyiza tebayinza mukkiriza kweyagala. Kye baba bagamba nti atumenga ku babaka abalondeddwa amukiikirire. Ntegerekekawo. Ontegera bulungi. Otegera. Luli ng'abantu bonna bavuganyiza ku bapulezidenti bulimu aba ne constituency gye yeesimbye. Singa Pulezidenti Museveni oba yeesimbye lwakitula ne Bobi Wine. Kakati, President Museveni yesimbe lwakitula. Bobi Wine yesimbe Kyaddondo. Nabajja kuwa president. Amuli ate yesimbe waabwe. Abedi bani kale yesimbe Kabonera. Naye nga bavuganya ku ntebe ya ggwanga. Ba MP ate bavuganya ku ntebe ya ggwanga. Kakati bayinza bano balonda bonna kuba MP. Kabonera Abedi naba nga yawangula. Amuli ate nawangula ewaabwe. Okiwulira gundi nawangula ewaabwe n'ani nawangula ewaabwe kakati abo bonna mu mulembe guli nga bajja abavuganyako kwa pulezidenti bonna ne batula mu paalamenti kuba kyagambibwa nti abantu abavuganyiza kwa pulezidenti kusa ku manifesto zaabwe baba n'ebirowoozo ebirungi balina okwabula gavumenti babeerewo mu paalamenti nabo bateese bayambeko mu kuwabula gavumenti kati asinza ababaka abangi abantu gwe bawadde akutte ekyokubiri kwaba abeesimbyewo directing ajja buzzi mu paalamenti olwa constituency ejo aba yeesimbye nayo kati awondowooza nfunika bano webatuuka ne bagamba nti abatwesimbyeko tebayinza kufuna kweyagala mu gavumenti yaffe ne bagamba nti tutumanga butumi awondowooza lumu oyiga bwe bagamba nti tutumanga butumi olwo kwe kuleeta bwe tulonda nti Kyagulanyi akutte kyakubiri mwami Museveni akulembedde mwami Museveni wakulembera n'akwasibwa okufuga eggwanga Kyagulanyi akutte ekyokubiri n'akwasibwa okuwabula gavumenti kino bannansi be bakigaba si ba MP si muntu oba ntegerekeka bannansi be bakigaba era mwami lumu alekerawo gamba mbuno kiri to elect not to appoint era ba electing abannansi baalonda abantu miliyoni 3,607,000 abaalonda Kyagulanyi be balonda opposition era etteeka ne ligamba nti ana appointing nga gwayagala n'akola ki n'atuma wenzija mukutuma okwo ne tutuma mwami Kyagulanyi appointing omuntu gwakola ki gwayagala era bw'alaba nga gwappointinze tetusiza ebirowoozo bye nga wabadde abyagala wadde mba okumuggyako n'atuma omuntu amutuusiza ebirowoozo byayagala kubaffe ebirowoozo byaffe twabitika mwami Kyagulanyi okumuwa obwa loopu leader of opposition be bantu miliyoni 3,607,000 ziba zamulonda ezamulonda n'akwata ekyokubiri ekyo bwe tumalamutikayo ye n'alonda omuntu omuzindalo ge ogenda omutuusiza wali ye engeri gyebajja kukuliza kali nti weesima ne constituency n'ogenda kakati otuula butuuziwa obeeraka ka olwo olonde kuba MP bw'agenda okukiikirira n'olonda agendayo agenda etagenda kiikirira balumu sikiraasi mweneta nti balumu be baamulonda aa agenda kutwalayo ebirowoozo akiikirira ebirowoozo byaffeffe bannansi abaalonda mwami Kyagulanyi era mwami Kyagulanyi byamutikka abamutisa ebirowoozo byaffe ffe abaamulonda ntegerekese era ssenyonyi byalina okwanja ku paalamenti era tetunne mulugunyako ontegedde kaakati bano bamwami lumu abajjira mu DP eyali emaze oteekebwa mu nsawo neyingizibwa movement ngaera abantu tebagironda
kitegeza tebaji wa bwa leader jira tebaji wa bwa leader aleme kupala palanya dembe oba kusima kwa banansi achuse kintu kino akiteke boy bakola ki bagala lwaki nkugamba ensonga zino nga njagala bonsitegere bulungi olwalero senga tulonde ebibiina okulonda nekuda mu parliament kwa kudira asumani basaliwa ntije muganzi nnyo ewa mwami owa mukyala amungu ate bakimanyi bulungi nti bano bagulika bodira okudonda lopu nokuteka mu parliament kiregezo bodese ba mpuga de mapuga and the cabinets nabalabo nabaddako kubanga kanaka kundi bali bakakola dda oyinacho nyonyo dda nti kyagulanyi alonda anakiikirira ebirowoozo bye lopu ono Erisaidi government neta prime minister. Naeta kubwako kalulu. President amwapointinga. Kati kwabiru mu kyayagalo leta. Ayagala government ne president wabalonda nabanja. Naye bamulete mu parliament. Chovola. Abende ale mna bamubeka kalubakirizo bana aba prime minister. Chovola banjagala nyokola na abagezi. Kankagaziye bulungi. Kogezi wadde bote atena nyonyolanga gwe. Lopu eteke liragira mwami kyagula nyokulonda lopu. Okuja mu parliament eteka lye limu lye ligamba president nawe kota tula wano nawe tojja leader Londa of government business aje nono alonde leader of opposition baje wobojja wecho leader of opposition government yekisikirize eina ne ba ministers ndi omugaso kwa ba ministers banonga kiteka ba mu constitution ndi oli minister of foreign affairs oba internal affairs oba chiwa abatalabye ono minister okisikiza mu abulewo we walabye oli akikole ontegedde kakati olwalere teke yo lizingiramu ebintu bingi gowaze wali no quotinga ndi lopu ta no blacketinga gutwagala okujjawo situwe teka damba gaine prime minister Museveni tamukiriza prime minister ne ba minister bona to bakubeka akalulu wao ogame ne Museveni takiriza kulonda prime minister che chimwe takiriza kulonda chifu ipo president takiriza bapa oitinga nti mwe muna abalonda nga mu parliament olobojja wone teka eri okulonda lopu okiwulira obojja ko teka le okulonda nambeshe chifu ipo okiwulira kakati agobo n'amateeko bagakoze eki eiregeeza woba tokozeseza futwa fumitizi inge luba olina okuba oli bright enough okumanya ngawonyonyodde nti eyakwata ekyokubiri yalonda lopu eyakwata ekiberebere n'alonda prime minister bonna tebakubaako kalulu ya appointed ne kabineti zaabwe ya appointed tosobola kubanga owa opposition omujjako amaanyi agalonda ebibye ate gavumenti yo n'ogirekera leta teekaka tetunuulidde muntu bwe litaba fumitizi bwe tabange bwe butaba butayagaliza olabira ddala nga mwami lumu yaliko ekizibu okusinza ku bannayuganda omanyi ssebusiru bwa njoka bukolaki bwatananyiniso nga bulowooza nti banaava muziika nze nga nseka kati ye mwami lumu lumu ye muntu awangalidde ku opposition ebbanga lyonna ngeri opposition tabikkiririzaamu ekiteeso kino kyakaleetebwa abantu nga babiri ku basatu nga babibiinaki badipi bwe badipi nesegona yakireetako kukongawo FDC y'amaanyi ne bamugaa tebakkiriza wadde okukyogerako kuba basipiika baliwo ebiseera bye baali balimu ensa kadaga kadaga ono ekiwulira yasi ebintu byamusobasobamukka oku endi naye yali mukyala mulungi nono nakikola ki nakireeta olwaleero njagala tutegeere nga tuli wano ffenna nti lopu ebirowoozo byalina oleeta mu palamenti ye mukama we byalina omumutikka be bantu bye tuwa kyagulanyi kyagulanyi n'abitikka lopu lopu n'abiteeka mu palamenti fe abaalonda kyagulanyi tetulina mulugunyako wadde temwafiiriziddwa muwadde naye kankubuuzi lopu yali alemeseza kiteeso ki kuba aboleta etteeka wabeerawo ekizibu mwami lumu asobola otugamba nti opositioni olunaku lumu gavumenti yaleetedde enkulakulanaweki opositionamu n'egigaana ng'ogyeko ekyo mwami lumu nga sikuleeta kiteeso ekyo wamulabako wa nange gwasoose omulaba gwe gwasoose omulaba kakati kyekika kyaba MP betuyina abo
era ye wakugamba nti nawazawaza kiteso kya mukama wange mukama awani Nobert Mao aliwa minisita wabya amateeka naye nyini yakiwakanyiza yabasa akazindaalo Nobert Mao naagamba kino kiraka abakirese tebasose kwebuza bakibamidde mubamizi obanga okitegedde kiruma saidi zombi kubanga wekubuziza aka prime minister naalondebwa kakati olwaleero zanero mulekerawo abantu abasinga abali eyo okusirwaza abantu bafuule abantu abatategeera fena tukimanyi nti senyonyi atadde akagatto mu mpuuga and company advocates mpuuga ne bannamateeka be bonna senyonyi abataddeko akalipo takomye okwo atadde akazito kwa mongo tebakyassa asa gye bayina omanyi gundi yabateekako akazito nani zaake nga bayina bwe bamugobera disciplinary committee biki zaake ne bamuwanda kayakati ono tali calculated mu bibalo byabwe okiregeera abataddeko akazito kakati baagala bakozesa akakundi kampuga kano ke yali akoze okukola empaya ye ku paalamenti era obalaba banyivu nnyo anti ngenda kukubuulira zanero twalabanga movement ewalana NUP ng'oyagala okumanya abantu abakyawa NUP genda kuba opposition aba opposition bakyawa nnyo NUP n'okusinga movement wegikyawa genda ku basajja baali abaka DP buloko vaayo genda ku bantu ba FDC tambula mpolampola ogende kuba nabeeyita ba independent bakuŋŋaanye mpolampola kati genda ku bajema abowe batyo era Kyagulanyi alyokaŋŋana jja byonna bye twaliko zaali dikoyi luli wali ombalira gwe kennyini waŋŋamba okimanya FDC yali akademi ye NRM n'obambalira kati oŋŋambye aba opposition enkyawa gye bakyawa NUP ate eyo yagenda wala enjagala gye batayagala Kyagulanyi toyinza na kugisoma kati anti kamba kusomere bwe mala bagamba ombuulire oba baali opposition oba si opposition obalabe n'omutima gwe bamuyinako Asumani basaalirwa naye oyo Kyagulanyi yamuleeta mu paalamenti yasinga n'omugamba nti muli wa bisiyaga kyokka ye yamuleeta n'omuntu yafa oyomu kuba yali yeesimbye emirundi mingi yagwa Abdu Katuntu abo nno baali basiniya Abedi Bwanika oyo naye ye yamuleeta yali agudde ebiseera byonna Mpuuga Segona awo na tebaagala Kyagulanyi Kasibante Moses oyo ye yamusuuza akapale Maiko Mabike oyo naye waliwo nomukaaku Lubega Mukaaku oyo yetabwaga ngendagenda kuba opposition bokka okiwulya ngendagenda kuba opposition bokka wenna abamalirayo nawe ojja kuba otegedde we tugwa okakasawa baali ba opposition waba baali balimba okiwulira kakati abo bakka bemenyeeko mpagiruwaga kati genda ku basemujju ŋŋanda tebawaya bakolaki tebamwagala tebamwagala agwe wenna abamalirayo tugende ojja kakasa ojja mmanya bubaleka tebakkiriza muntegeera ye genda ku lumu genda ku gundi Dokita Ndulume ananagira nanyonyola nananagira nanyonyola kati abo bonna ba seniors in politics naye Luluma alina engeri gyafaanana mu lumu n'obugalubini befaanana omwana abasiniya kakati abantu abakyawa Kyagulanyi up that extent ne bagamba nti ffe tuli ba opposition naye obalabye omuntu ayiza ku Museveni ebyaddala munnange kyebatulaze kigamba nti ate kati ono mubi nnyo era omudumu ne bagukyusa emundu tebakyakuba etwala Museveni bakuba etwala Kyagulanyi
n'amanyi gonna bwe bagatadde. Kubanga Kyagulanyi wamala okuvaawo, opposition yabwe gye baategeka bo baba steady. Bebateketeeke. Abateketeeke bagenda okulaba nga babateeseteese omuntu ataateekebwateekebwa. Kyagulanyi alyokanga n'ajja. Kuba obukaawu abasajja abo be bayina ku Kyagulanyi oba ku NUP oyinza n'ogamba ye yazze ate kuwagira Museveni. Bo baagala sooka kujjawo Kyagulanyi baleke basanga Museveni. Era kati mu speech zaabwe zonna z'owulira toyinza kuwuliramu Museveni. Kyagulanyi kyekizibu kyabwe kati olw'okuba yabagwira muki? Mugaati. Tebakyalamuzwako wadde. Kakati abo we ngambira Zanero nti biri byonna bye twabangako yabanga dikoyi. Kiza Gana yabanga dikoyi. Bano abasajja tebatwagalako, tebatwagalangako, baali batulimba ebbanga lyonna. Era Kyagulanyi bwazze wetulabye n'obukaawu bw'abasajja wano obutuufu. Basooka ne baagala okuzannya komedi waabwe, komedi n'agaana nga tubalaba, omubanda alaba oyo omuniga alaba akutunuulira ate naga muleke kagabatuke n'azigwamu bwe pa. Wano nakugamba nti yakuba oluyimba lwa Nalumansi mpuka yomu kubasinga oduzinirako abasooka oduzinirako ng'agamba omusajja ayimba. Nagenda dumuvunulira nasooka duvunula n'alutegera n'agamba woowe musajja ali akubanze siba dumuvunulira teyalutegedde. Kakati nze Zanero eggulu yonna ku byabaddeyo kino kankyogerere ddala munansi afunirawa njagala otegeere nti we bajjawo ekintu ky'okulonda leader of opposition mu parliament bwe bajjayo ekintu nga gavumenti Museveni takyasobola kulonda prime minister kyonna basobole kipakajinga ne bakijjawo naye munne kasita babijjawo baba tuse kuserigamba kasita olabanga etteeka balifulumiza njagala mukimanye nti lino etteeka ligenda tutuuka time tujjeko n'okulonda kwaffe. Bobi Wine akyogeddeko baagala kukyusa era weewunya nnyo omuntu ajagambiza ku tayimu eyo n'azina gakisaanyi ng'agamba Ssenyonyi bamugyeko biki ye alabanga bwe bajjako Ssenyonyi mbwe bagala teekako ye gwawagira naye yuzifulu idioti ye muntu yekka avugibwa naye nga tamanyi bali kye bayagala abayambako n'okukisembeza n'akireeta nga lumu waayambako kati bali nakitebolinga okiwulira naye nga tamanyi kigendererwa kyabali kakati ekigendererwa kyabali ekinene kwe kujjawo n'okulonda nga Zanero tekyasobola kwerondera kuba pulezidenti ekigendererwa ekinene so lumu waleeta etteeka lumu ye atebolinga tteeka ye ayina mpalana na Ssenyonyi ye alabanga bwe bajjako Ssenyonyi wayinza ofuna bakakisaye naye akatwala obwaloopu abadde tabulina nga balonda eri mu palamenti kubanga gavumenti asobola okugulirira n'ettaka yo waayo gweyagala akkiriza mu bintu byayo naye tayimu ejatuuka bagambe nti n'okulonda tekukyaliwo pulezidenti palamenti emulondere bannayuganda palamenti kalondere pulezidenti bannayuganda olabe balondera leader of opposition ne bakkiriza olwo lwaki tebalondera ddala ne pulezidenti nti kati kyekijja preparation gye bakola kati kakati kyobulaba ne luli ekisinde kiri kye nagamba abalimbya ddala bannamboze nga balina ziri ziddikoyi bo baba kubanga babakutula migongo kutogikwatako basegonda bagendanga balamu naye nga luli amaze obaga nti buno bunnamboze bulimbya ddala buno bobya ddala tebaagalira ddala mukwateko mukonere ddala era bajjanga balina target kanamboze mukakutule okitegeera era batalimbya ddala obalaba tugenza tukambya ddala nga bali mu kankana mpale okiwulira bafuuse ddabandya nabo kakati olwaleero njagala omanye munnansi yenna abeera eyo ng'oleka ekintu kino okuyita manya bwe kiva ku Ssenyonyi bwe pa bwe kiva ku ani bwe pa naawe eddembe ly'okulonda ogenda kuba tokyalina kambuuze senga kiyita kati
wasigadde yo mwaka gumune chito sirabanga ko lead of opposition senjo nyi wabaye mubi sirabanga yo lead of opposition ava mu parliament yemuna akwata ne yo kubilinga achali leader buna baze bachuka basu bilati senjo nya jano kudane chisanje chijja wabanga tabangude wa president kwa nupo esobolo kugamba afa tugenda kujja twalo ba president anti esebo siriwanjo kagwemba den kunyonyola nti bano useful idiot avuga chavuga lokwa bachimutise nenga tamanyi chigwera wa tamanyi na bachimutise bachimutise mutima chi wabula yewe kangabiriza bagenda kati mu platform za tv ezenja ulo anyonyole nyo ngo mugese atukiride because they are mainstream be baji controlling atwala bano kuchagula nyine puga akachagula nyine bane bamuita kuogera puga ne baleta muwagira ne baleta chi abedi bwani kabera ku CBS aina ko lyo wentebe Joyce bagalanga ali ku NBS mpuga ngali ku BBS nga basanikide wonna bebogera bebawoze bitano bitano ekyulira hey ngatumaliriza tetwaka kola kona yendo za twali tumaze okukola twakakola kaka general sejusa nga yewunye salawo ya gundi esalawo ya koti ku bintu bya mpuga ache kunyanye jene wakati bajenu sejusa wadde bali mu government ezidobonkanye ne yato bazibirira munga kale kaleko nga wachiri yadde yaddeko kati ato wane kati bagambe n'abatulabyo n'abatuliza nti kati bagwambudde tebachali na kuswala kwonna kati bagwambula kati byaddala era kati jenu sejusa aina okwewunya kubanga yayinza otebereza mundagaluli nga twabikabikangako naye kati byaddala bagwambula kale obadde ku focus 360 na final channel kobadde nyogero bajiza twatusiba kalmo tawa enterprises uganda limited bakugamba ebyettaka byabwe nana habo mafuash bobagamba basawo bakamwa manyo kisuubi buno kozesa nana then ajiasini kiza ye musomi wa dua Dokita wanana jali. Yanjo chayo. Jali msajja. Yanjo chayo. Tetuli bala mu bulungi na yeye ranyongero okusanyukira esimu eno nambe muje yafunye. Kati akutte simu ezange musanvu. Ejitegeza obe ejwa airtime okusiga kuya. Obadana. Omwana watu yali mpanisa amayinjo. Kali mwena mwena abatu wagira okusinzira yo naje muli. Tubebaza. Ona ko rale royo tutambude. Tuli bala mu bulungi na yetwe wayo kuwereza ekitu za mu amanyi comment za mwe. Obulabo nga buno bwe mututeeka mu kuba mna ate bali bo bagula bagule. Fere ogesala okugula amazima. Ku final channel ko bade. We out.